jiva kuono maiga gagawa domani sente sichu sabantu nerifo bichu sabantu chovola banze nasaba katonda mpache ndia nebo tampa bugaga mpache ndia nabantu bangi mpache ndia nebe nina kubu vuna nyizibwa nebo tampa bugaga bugaga buchu sabantu obugaga buta kubu ntu obugaga buigirizo butatia obugaga buigirizo kudula era obugaga busebanji nyo bantu no batonda abafuddo bwavu okusinga abafuddo obugaga wigendiriza naddala mu Afrika kubanga abafirika tebamanyi nkwata ya bugaga obugaga bamanyi babujogesa bantu babwe bakako kubaka abasajja bwakugulira kutemula balala bakozesa ebitajjansa obwe bugaga oba Afrika obugaga obwo bwa Afrika.